Eseno yetabye mu abazadde n'abayizi okuva amasomero ag'enjawulo ng'ekulembeddwamu Vika Jeno Sisekuli ye Masaka, Monsenyori Sylvester Juma ng'etuuse ku Ekereziya. Olw'ekikangabwa kino kyokka n'asaba abayizi obutagwamu ssuubi olw'ebyo ebyabaddewo. Twakuumye bubi. It's the equivalent of it's a shame. Nti Walumba atunyakuddeko omuntu nga tuli awo ffenna tutunula. Nti Ssaabasajja tumumunyadde mu maaso go tuswadde. Yo musume Masaka Yohana Batista Kagwala zenyike olebe byatuse byagaminti nga bom abakulirekereziya bichaba bobyo mutwe nga bebunaganya obutujjo bekikanga kino bwabadde n'ekigendere ekyokusanya abayizi bonna wano wasinzidde neyekukola obusibu bufuga empisa bwayolokera mu miti emito ensangi zino bagaminti onuva ku bazadde okwabukono olw'omu kubonaakuza abaana oba namunigina abalala abaana tebabafaako tibabagambako tibabagolola mwana wange muleke n'amera ate akakyama amamera bwokagolola mu bukulu ogera ki menya kamenye omusumba agamba nti sibakutiira kuliisa era nti bonga ekereziya empisa bakwongera okukitwala ng'ekikulu masomero gaabwe Okusoko mimi Geoffrey Lutaya chalideka abazadde b'omwana Geoffrey Lutaya omu ku bafiiridde muliro n'abasasira n'okuwa eby'okubayambako awaka kitaawe w'omwana ono Joseph Muyimba ategeeza Lutaya ndi yasalawo okumubulamu amanyage kuba yali amufaanana mu buto ng'ate n'omuzadde ayagala nnyo Lutaya kuba mbeddira kye kimu tunuulire mu mwana nga muzadde natunuulira ekifaananyi kye nga talina njawulo na Geoffrey Lutaya ate nga Geoffrey Lutaya nali mwenyumirizaamu nnyo okusinziira ku kimu kye mulabamu nga ono mwana wange amutumye Geoffrey Lutaya ate nga mannya gaali ga kika kyonna gombi ate nga nago mannya gansanyusa kwe kumutuuma Geoffrey Lutaya. Mutuufu Geoffrey Lutaya kyankoledde nsanyuse nnyo kubanga anzizizzaamu amaanyi okweraliikirira kwonna kujja kukendeera. Eno muyimba alaze Lutaya entaana ya mutabani we yamazidde okumusibira okumuzika mu kifo eyabadde ye omwana we yeesimbira mwanyi nga n'ennaku ssatu nga tannafa yasooka kudda awaka n'alimawo. Lutaya agenda okwendabukedde TV ku kikangabwa ekyabana bano asaba gavumenti okunyweza abakoze ekikolwa kino. Kye nsaba gavumenti mpozzi nti baleme kumala mu bantu maanyi ekintu nga kino bakinoonyeze ddala paka abantu nga bafunye okumatira nti abaayo kyabiibano. Jacinta Bwanika ne muli wa John Bosco bakusakende guli eno Rawkede TV.